Poliisi, amagye n'ebitongole ebyabambega okwetooloola eggwanga bitandise omuyiggo ogw'abantu mukaaga abalina akakwate ku kukozesa emmundu mu bitundu bya Kampala n'emiriraano abagambibwa nti banyaze bannansi ne badda ne mukati. Kino kidiridde emmundu 10 okuboyebwako bazikozesa mu bukyamu ssabbiiti ewedde nga wano mu Kampala wokka abantu babiri okuli Elias Mbiru omugoba wa boda boda ne Nsubuga Ismail baakwatibwa n'emmundu 3 mu bitundu bya Nansa na Kyebando mu disitulikiti ye Wakisoo. Omwogezi wa polisi mugwanga Fred Yenanga musinkano ne bannamawulire Naggulu ku kitebe kya polisi agambye nti okukwatibwa kwa babiri bano kwa kubawa omukisa ng'ebitongole ebinoonyereza ku nsonga eno okufuna omukakafu ku balala badde benyigira mu muze guno ogw'okunyaga n'emmundu. Mu kwekebejja bye baali balina twasanga balina emmundu kika kya AK-47 2 n'amasasi 29. Tuteebereza nti bano babadde bazize bategomya ekitundu ekya Nansana Kyebando kweyongera mpaka mu bitundu ebyennaweru. Pikipiki emu gye baali bakozesa okubatambuza mu bubbi namba UFR 587 CHU nayo yakwata. Emmundu endala 3 ziggyiddwako bakalamojja ababbi b'ente mu disitulikiti ya Bemumbu ne wabaawo n'abazigu 3 abattibwa mu bitundu ebyo so ng'era mu disitulikiti ya Kotido abakalamojja abakambwe bana abakubiddwa masasi agaabattiddewo n'emmundu 2 ne ziboyibwa. Aba UPDF awamu ne ASTU baasobola okuteekawo ambush mu kitundu ekya Kocholo Kobuliri mu disitulikiti ya Bemumbu ne bataayiza abakaramojja abakambwe ne babasuuza emmundu emu. Abakaramojja abakambwe 3 ne battibwa ate UPDF ne ASTU aba 405 Brigade mu Kotido District ekitundu kye bayita Nakele Dam baasobola okutaayiza abakaramojja abakambwe ne babasuuza emmundu 4 ne banunula n'ente 10 n'emu ze baali bamaze okunyaga ate abakaramojja abalala bana abakambwe ate nabo ne battibwa mu kitundu ekyo. Operation endala yali mu kitundu ekya Nakele Moron era mu Kotido waliwo okukwanyisiganya amasasi okwaliwo okwaviirako emmundu 2 okununulwa. Lord Mayor wa Kampala Salongeri Yasirukwago awakanyiza ekyasaliddwawo okugoba bakozi ba KCCA abadde beera ku nguudo za Kampala nga tebasoose kusasulwa nsimbi zaabwe n'awera nti kino tebagenda kukikkiriza. Elias Lukwago okwogera bino kivudde kuba badde abakozi ba KCCA mu ggombolola okuli Lubaga ne Makindye abakedde okwekalakaasiza ku kitebe kya KCCA ku City Hall mu Kampala leero nga bawakanya okugobwa nga tebasasuddwa. Abantu bano omukwekalakaasa bangi balumiriza nti waliwo abalala abaweereddwa omulimu ogw'okwera enguudo nga bo ababadde bakola omulimu ogwo tebalina kibamanyi. Abaana abamwe balya basoma naye musaba tugatudde ewaka lwaki mutubanya abali obwenkanidde wano kubanga mwe muli bulungi. Kinnuma okulaba abaana bange nga tebalya basiiba enjala kyokka nze kulwanirira eddembe lyange mungobaganya munzija wewe nsobola okufuna eddembe lwaki lwaki mumbonyaabonya nga abaana bange bafa enjala. Police taina solution. Police egende kule kujayo. Leye tuze wano nga twagala director, twagala DED, oba speaker w'ekibuga baveyo. Batunyonyole. Abantu bana abakozi ba wansi. Emirimo gyabwe giri safe. Kubanga basa basasuba mu budde. Echokubi mukyala kisakabero mwenkanya berenga inabaza abane atulira abachana ba nabamu abafu kusito aveyo abulira abantu. Elias Lukwago munsinkano gye babaddemu n'abeekalakaasi bano abawadde amagezi bayirondemu abakulembeze obw'obukulembeze obunaggusa ng'ensonga zaabwe nga tebalumbye ekitebe. Akwata tenda n'alikuutinga abakozi naye nga balaajja n'enkya n'eggulo ansonyiwe simulinaako ttabbu kubanga bw'omala okuwangula omuntu wa luusi omugambye baga bumega tokola ki toluma naye tetuyinza kutamujjayo mufune ekifaananyi ekyo tugamba nti bannange yenkola erina okuvaawo kubanga ono abeera middleman abeera businessman aba ye anoonya magoba naye bano abantu basobola okubeera ng'abakozi ba kitongole butereevu akasimbi akaali badde kagenda mu kontrakita kagende mu butereevu era basobole okwemanejinga butereevu weewava ekigambo kya sako. Obuzibu bwe mwafuna buli nnamba emu temulina overall leadership. Speaker wa KCCA Zahara Lwirika alabudde abakulira ekitongole ekya KCCA ekiteekerateekera ekibuga bakomye okwezanga buli mulimu mu kibuga Kampala. Buli omu yenna minisita ajja mutiisatiisa tukyakuŋŋaanya bwino Lord Mayor tukuŋŋaanya bwino
nankulu gwagenda okujja tunyonyole aina basigidde mwami Museveni ekifaananyi nti be baleetayo basinga okubeera ababi era babajjako kontrakiti bayinza okwokya ekibuga naye nammwe nkakasa muli ki tumanyi mwagalanamu okwekulaakulanya because mu polisi mwabaddemu ekintu nga bagenda kwogera ku ki ku musaala ku ssente zammwe naffe tukimanyi okukolera mu bugubi kubanga mulwala so mu mbeera eyo tulowooza mubeere bakakamu ekisooka ngenda bagamba teri muntu agenda kuva ku mulimu. Wabula CBS bwetuukiridde ssenkulu wa KCCA Dorothy Kisaka ku byogerwa nti abaweereddwa kontrakiti bantu be agambye nti gano matugambuzi ga kumuliisango. Tubeetaagira ddala kale akatabanguko konna okubeerawo lwa butafuna message ntuufu naye nga abakozi baffe tubeetaaga tubasiima bakolera ddala bulungi era ffe tu streamlining okusinziira ku polisi kanso gye yayisa tulabe nti buli constituency ebeeramu abakozi abakolera ddala emirimu ate ne ginyirira kale bagende mu maaso n'okukola emirimu gyabwe baleme kweraliikirira tayali kyeraliikiriza. Abatuuze ku kyalo Obusowo mu ggombolola y'Endolwa mu disitulikiti y'e Buyende bakubiddwa enkyukwe abaana babiri ababadde basima amayinja mu kirombe ettaka libabuutikidde ne bafa. Wabagenzi bano omu ategerekeseko lya hape wa miaka 11 n'omulala lya Donald nga wa miaka 16 babadde ne nnyaabwe Nakaibale Amina wansi mu kirombe wabula yasima tuse wadde nga akoseddwa. Abatuuze nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo kino Yisa Abirye Patrick bategeezezza nti kibakubye wala kubanga n'ekitaawe w'abaana bano yafa omwaka oguwedde. Tutunde kino tufunye ekikangabwa abaana babiri nga bamimba ndala bakwire ekiina kibagwire kunga bayikosi mama baaleka noge babba enkokoto gano kyabaziika baitu baziise n'omukyala hayo omukyala ye bamutakwire taata alimira mwali mu ddwaliro bana abaana obaidde baafiira omwana obundi wa myaka 13 obundi wa myaka 16 nga bava mu maka ga muntu mulala musaire mulala oyo yabazaala. Omwogezi wa polisi mu kitundu ekya Busoga North Kasada Mike ategeezezza nti bakyayigga nnyini kirombe kino eyadduse ku kyalo abeeko byatangaza polisi. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa oba wasingisibwako omusango gw'okukusa abantu mu ggwanga kikukakatako okusaba kikukakatako ng'osaba omulimu okutegeeza oyo kusaba omulimu nti wali osingisiddwako omusango okukusa abantu nga munnamateeka Hakimu Ssempagala bw'annyonnyola. Singa kino kimulema okukola abazizza omusango okusinziira ku kawaayiro namba 9 ak'etteeka erikugira okukukusa abantu eba erimanyiddwa nga Prevention of Trafficking in Persons Act era nga singa atwalibwa mu kkooti omusango ne gumukka mu V ogw'ebuteeyabya nti yali asingisiddwako omusango gw'okukusa abantu asobola okutanzibwa engassi ya bukadde bwa siringi 6 oba okusibwa ekiseera mu kkomera ekitasukka myaka 3 oba okukola ebibonerezo byombi. Kyaddaaki omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kampala Shamim Malende akubye ku maato oluvannyuma lw'ebbanga lya myezi 3 ng'ali ku ndiri ekumuliraana e Kenya. Shamim Malende akomye olwaliro mu ggwanga naye nga bamuvugira mu kagaali. Kinajjukirwa nti ono yaddusibwa ku muliraano e Kenya ng'ekimbe ekimugoya era ebimu ku bye baazuula ng'omubaka ono byalaga nti omubaka ono yafuna obukosefu mu nkizi. Bwabadde ayogerako ne bannamawulire ku kisaawe Entebbe, Shamim Malende ategeezezza nti wadde nga tannatereera bulungi tagenda kufa ku mulamwa ogw'enkyukakyuka ogwamutwala mu Paalamenti y'eggwanga. Abannansi abaagala enkyukakyuka kwe bayimiridde n'oyimirira nabo nabo bayimirira nabo mu kaseera ki akazibu n'olwekyo bannayuganda mwe balinnyo mwe balire ddala wamu ne bannakampala ate abanteekamu obwesige munnange n'olwekyo nkyali ku mulamwa ogwo gwennyini nti nze okuwayo services zange nga munnamateeka n'okuyamba abantu abatalina mwasirizi wabula kye nsobola okubagamba kimu nti birina okudda mu ddwaliro naye abasawo bwe batunda ne bannekenneenya nga waki nsobola okumala omwezi nga ndi mu Uganda ne ŋŋamba lwaki sidda ne mbeera nga mpeereza emirimu gya bannayuganda ng'ate bwe nzira ku treatment n'olwekyo nkyali mukosefu naye ng'ate mbasuubiza nti mubukosefu buno era ŋŋenda kubanga enkyukakyuka era ebeerawo n'okulaba nga services zange zibaala nga zituuka ku bannayuganda kuba nange kinnuma okulaba bannaffe nga bakwatibwa ettayo bwe batyo ng'abantu beewaana nti
kasita ababadde babayamba abamu ku bo tugenda tubajjawo mpola mpola so. Abakulembeze maogula musemba bule beera yiride okufaafagana n'omunene yenna analimesa enteekateeka ez'okusimba eddwaliro ery'omulembe mu kitundu ekyemateete olw'ensonga z'ebyobufuzi. Bino byogeddwa abakulembeze b'emawogola nga bakulembeddwa mu mbaka wa paalamenti wa mawogola South Goret Namugga bwe babadde bakwasa olukiiko olwa disitulikiti Ssembabule ekyapa ky'ettaka lya yiika 3 okunaazimbibwa eddwaliro ery'omulembe mu kitundu ekyo. Namugga bw'abadde awaayo ekyapa kino akukulumidde abakulembeze n'abamu ku bakulu mu gavumenti abavaayo Ssembabule olw'enkwe ezigendereddwamu okulemesa pulojekiti y'eddwaliro eryo ne kiremesa ekitundu ky'emawogola okugenda mu maaso. Kakati kino nkibagamba era ngenda kuddayo simbe nakakongo nga bwe nakizimba wiiki ewedde ne ngamba musaasizi nti togenda kukozesebwa kuleeta kavuyo mawogola era wano sisobola kubikirayo ajja kyaniifa sabo kaawo kyenkunenyo kimanyi era we byeyongera wano nabagamba nti kaawo yawandika ebbaluwa zezimu yawandika Namugga yatuwadde ttaka bw'awandika mutuumukyusa ssente zaffe zigule ttaka kakati kaawo annyonnyole kaawo binozi nebbaluwa ezaawukana kaawo yasinzira ku ky'okuwandiika mawogola westi nze nimukulembeza wa mawogola kaunti kaawo temuddamu okudaivatinga ssente za gavumenti nga sitegedde we are all leaders mutuula mutya ne muweereza mu central government nti bakyuse miliyoni 12 musango mpaka paalamenti oshi mutamanyi alina mukola ekyobulabe ebbaluwa ze mwawandika mukopingirako minister general duties temwawaako bbaluwa minister wa health ali mmeini ekyo kibi nnyo. Yesente wa district ya Ssembabule Patrick Nkalubo agambye nti ekyapa ekibakwasiddwa kyakwanjula mu lukiiko lwa district balabe ekibagenda okukolera ku ttaka eryo nga bali wamu. Bwe nkugamba nti tugenda kukitwala mu council era teba discussion teba decision ya muntu omu tulina okukonsaltinga constituency gye bava oyo mbaka waabwe waliyo ba leaders abalala basente babamu baddeko nabo wano ne bakansala abaveeyo tugenda kuba consultinga tulabe awantu awali suitable awasaba n'eddwaliro era we tugenda okugenda awonna bo baba basazeewo. Yesente b'eggombolola y'Matete Kimanje Ensubuga Namutegere eddwaliro ligenda okuzimbibwa ategeeza nti lijjidde mu kiseera ng'ebyobulamu bikyali mu mbeera mbi mu kitundu kyabwe nga beetaaga okuyambibwako. Tubadde bubi nnyo ku by'obujjanjabi mu kitundu kyaffe mbalayirira mu kitundu kyange mbadde siinaamu ddwaliro likubampiso bonna badde bagabuga bimpeke ng'ate ssi abantu balina endwadde eza buli ngeri nga gavumenti yeekwasa ekintu kimu situlina tubateera ddwaliro situlina ttaka omubaka kwe kuloota n'anoonya ssente mu mbeera yonna mu mikwano gye najyatugulira ettaka. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref South Africa. Dr. Tom Ssenkungu anyonyola ku bulabo obuli mu kunywa omwenge ekisukkiridde. Tumwanywa omwenge omungi guleta ebizibu bingi mu mubiri gwe ebimu kwebyo birimu obulwadde bw'ekibumba obulwadde bw'omutwe nga biraka abantu okutabuka n'okugwa eddalu obwongo nga buli affected mulimu n'okulwala ebira endwadde endala nga obulwadde bwa sukaali obulwadde bw'omutima obulwadde nga omutima bayita cardiomyopathies ababembuto bo bwe banywa ate bo kisu kubanga bo bafuna kyetuyita poor pregnancy outcome. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agajjudde obuwoomi n'eddekende nga buli anywedde ku kyayiwaago asigala agatendereza. Modernity gali mu bika omuli aga vanira ntangawizi n'ekisubi era gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne Ken Musa kindergarten and preschool ndejje kanaaba essomero eriri ku musingi gw'ekiyisiraamu ate nga basomesa bulungi ne Quran nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvurage ebanda. Enteekateeka ez'okulondesa obukulembeze obujjo bw'ekibiina eky'omuzannyo ogwa basketball mu Uganda ekyafuba ziwedde era abantu ab'enjawulo bakakasiddwa okuvuganya ku bifo eby'enjawulo mu kulonda okugenda okubawo nga 11 omwezi ogujja ogwokusatu. Obukulembeze obujja bwakukulembera omuzannyo guno ekisanja ekirala kya myaka 40 era pulezidenti w'omuzannyo ogw'okuwuga Moses Mwase ye yalondeddwa okukulembera enteekateeka ez'okulonda okwa basketball. Abantu babiri bakakasiddwa okuvuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti mu muzannyo ogwa basketball okuli pulezidenti aliko Nasa Serunjoji ne Gordon Gumisiriza. Nasa Serunjoji pulezidenti aliko yakwata entebe n'omwaka 2019 oluvannyuma lw'okumega Grace Kwizera ku bululu nga yafuna obululu 3-7-24.
ebifo bibiri byokka bibigenda okukubwako akalulu. Ate ebirala ababyesimbyeko balinze okukakasibwa kubanga mpaawo n'omu abavuganya. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka. We mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Embeera ya kusibagana akalulu mu nsi ya Nigeria ng'abaayo balindiridde n'amaddu mangi okuwulira ebiva mu kulonda okwa pulezidenti mu kalulu akakubwa Muganda olyetukubye amabega. Ebyakavaayo kakano biraga nti okulonda embiranye ekyali wakati w'abantu abasatu okuli musajja mukulu Bola Tinubu wamune Atiku Abubeka ne Peter Obi. Ebifaayo biraga nti musajja mukulu Peter Obi abadde tamanyiddwa nnyo mu lwokaano lw'ebyobufuzi mu ggwanga eryo era yazze mu ngeri yakanza abantu awangudde obululu mu ssaza erya Lagos erimu ku masaza amanene mu ggwanga eryo era ekimu ku bitundu ebisalawo ku nsonga ez'enkizo mu Nigeria okusinziira ku byakavaayo. Essaza Lagos erimu ku masaza amanene mu nsi ya Nigeria era nga kibadde kisuubirwa nti omusajja Bola Tinubu eyakutebendera ekibiina ekiri mu buyinza yabadde asuubirwa okuwangula essaza eryo kubanga yali kulemberako okuva mu mwaka 1999 okutuuka mu 2007 naye ekyewuunyisiza bangi nti bamumeze. Abubeka Atiku abadde amanyiddwa nti yakulembera oludda oluvuganya gavumenti mu Nigeria naye yawangudde essaza kati sina essaza omuva pulezidenti agenda okuwummula Muhammadu Buhari. Pulezidenti Muhammadu Buhari yasalawo okuwummula oluvannyuma lw'okomekereza ebisanja bye bibiri ebirambikiddwa mu ssemateeka wa Nigeria. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Poliisi, amagye n'ebitongole ebyabambega okwetooloola eggwanga bitandise omuyiggo ogw'abantu mukaaga abalina akakwate ku bakozesa emmundu okunyaga ebitundu bya Kampala n'emiriraano nga obunyazi buno bufiiriddemu abantu era poliisi erina n'ebezze ekwata abagiyambeko mu kunoonyereza. Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago wakanyiza ekyasaliddwawo abakulu mu KCCA okugoba abakozi ba KCCA abadde beera enguudo nga tebasoze kusasulwa nsimbi zaabwe neyeewera nti tagenda kukigumiikiriza. Abatuuze ku kyalo Busoowo mu ggombolola y'Endolwa mu disitulikiti y'e Buyende bakubiddwa enkyukwe abaana babiri ababadde basima amayinja mu kirombe ettaka libabuutikidde ne bafa. Mu nsi ya Nigeria embeera ekyali yakatuubagiro kennyini bannabyabufuzi basatu bakyali mu kutunka bakyattunka nga banoonya okufunako omuwanguzi ku bwapulezidenti anadda mu bigere bya Muhammadu Buhari naye ng'ebitonotono ebyakavaayo biraga nti omusajja Peter Obi abadde eyazze mu lwokaano mu ngeri yakanza abantu awangudde essaza Lagos erya Nigeria mu ngeri ebadde tekkirizika. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuterega.